nabatulaba ku mukutu gwaffe Uganda yenkya mbaniriza nnyo nnyo ate era n'embeebaza byonna bye mukola n'ensaasira bonna abafunye ebizibu omwaka guno nga tugenda okugumalako ate era ne bafuniddemu ebirungi muyogeyoge era ne ntwala omukisa nga kitunoba nakutandika nnyo okugenda wala okugamba bannayuganda bannange nti omwaka bwe guba guggwako bingi ebibeerawo tulina okwegendereza ennyo abantu bangi abaagala okujja okutuggyako ssente kubanga bateekateeka zino ennaku enkulu abantu bangi abaagala okuteekawo embeera y'obuliisa maanyi mu buli kimu n'olwekyo mulina okubeera ng'amaaso gammwe mungi nnyo ate nga mwegendereza nnyo mwebale nnyo kakati ebikolwa bino nze nja kusooka okugamba nti siteeke zonna basiteeke orders bonna mu bwegungo buno bavunaanyizibwa kyenkanyi ate tebaakoze kimala okulaba nti abaafudde bataasa obulamu bwabwe abaafuddeko okufa kw'abantu abo tebaakoze kimala kulaba nti bataasa okuyiwa omusaayi kw'abantu abakuuma ddembe nabo kyabasukkulumyeko nekiyitawo naye nga okusingira ddala nja kunenya nnyo bannaffe abakozesa obubi social media abantu abakozesa obubi social media tujja kunenya ono eyakutta emmanduso n'akuba essasi naye ate tulabidde omuntu oli eyagamba Kyagulanyi bamusse Kyagulanyi bamutulugunyiza Kyagulanyi ali bubi nnyo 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 bannange muzibe enguudo mukole muti mukole muti abantu bamuwa amawulire ago temumanyi laavu yaabwe gye balina eri bano abantu abeesimbyewo oli ayiwawo omubiri katatakizula muvannyuma nnyo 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 nti yayise ku social media n'abaliza amawulire gabadde ga bulimba kale n'olwekyo nti buli muntu yenna yenna nga tunabagenda nnyo wala buli muntu yenna yali avunaanyizibwa okukuuma munne ku buli levo n'okwekuuma ku buli levo nga tugende ku nsonga eyo ddala nja kutwala omukisa guno okusooka ng'owebyokwerinda aludde nga nkola mu mirimu egyo mu Uganda n'ebweru bannange obulamu kintu kikulu bannayuganda bannange obulamu kintu kikulu nnyo abali emujja kumpita mu titiizi abali emujja kumpita mu sirusiru naye obulamu kintu kikulu nnyo era ntanyo tukibagamba mmwe abandaba ku zi TV ludda wa nti the best way to win a war is by avoiding it baba baali bakutte kandidate omu ebyo byabwe wakati waabwe ne poliisi era besootinga tokyasobola kukwata Kyagulanyi n'omala n'essaawa na munaana era besootinga nekiggwa naye kigenze okuggwa nga abantu bangi bali ku bitanda abantu bangi bali mu makomera abantu bangi bali mu ntaana naye nga kyali kitono kyali kitono kubanga njogerera ndaba n'omuntu nga bamukwata mu nyininyini oyo kandi netubanulembo Kyagulanyi nga agamba kale mukuume emirembe n'ayingira kyali kitono ne bano bannaffe abayita ku social media bano bannaffe abategeera obulala okukakkana nga kitutte obulamu bw'abantu baffe kale n'olwekyo nze nzirayo waggulu ne ŋŋamba nti ebintu byo tubiggyemu okukyamuukirira tubiggyemu enge wabula tuwe abo ekikwatako omukisa tusobole okutaasa obulamu ekyokubiri bannayuganda obulamu tebulina spare okwata ejjinja oli kuba omuntu alina emmundu mu mateeka aga Geneva Law Convention Treaty poliisi yaffe kwetambulira singa okwata ejjinja eryenkana ekikonde kino ekikonde kyo gwagenda okukuba agenda okukuba ejjinja singa okwata ejjinja eryenkana ekikonde kyo era ligeraageranyemu bwe liti ne batuuka mu maaso g'omulamuzi ejjinja eryo likolifayinga okubeera deadly force singa ligeraageranya ndi nga ku mutwe gw'omusirikale oba ogwa civilian yenna oba ogwa bystander okolifayinga okuba nti okozesezza amaanyi agayinza okuviirako omuntu okufa deadly force ejjinja ly'okasuka
chukira, jukira yene mungu. Chechigendo kudidira. Bandanga tulowoze nyo, tubelewa kakamu. Echigendo kumana ubi no kekarulu. Kwata karulu kwa kashule. Binebili mwebya pula nipushe, binebili mwebya pula nipushe, wano umba mkote, atema mutade, atechitata mauti inga atefe, kufira mungu. Obulamu wafe chikuru, nyoba nebuganda bandange, mbasabye, obulamu, chintu, chikuru, nyokumu, obulamu. Kili agenda kukubila obulamu. Mm. E chintu ya chidala. Tuina ekizibu, chenda vya mubitu bino. Banafe, abali mchushu, social media. Na dala bantu, obali diaspora. Abali yewewe. Banafe mfuse ekizibu. Mfuse ekizibu, muni mkate. Ne abana be musindikira zi messages zimuteka ku masimu zira abana abato wakati we myaka 12 ne myaka 18 abalenzi jukira abana baffe tebali ku masomero kati buli wa mugama tia tufe abantu abafa kufa ne mabagambo kufa temuliwo abantu wano muri mu bizimbe munda mu godown abana ba bantu nibagenda nibatusibwako obuzibu nga tewali bwavunaanyizibwa nabiwa mukyala yazira nawaneka wembe omwana we afudde mukyala Ssettimba mutabani we afudde abantu baafa kale n'olwekyo bannange nze mbadde nsaba mu byonna ebigenda mu maaso tubeere bakkakkamu tubeere bakkakkamu jali bulamu ojja kufuna bwa mirundi ebiri obulamu buli omulundi ogumu we yagamba okugendayo asookeyo akugamba okugendayo asookeyo ate era nga nze kulwabya bamukwata mundu rules of engagement zibagamba ki noza toyeze mbike bamukwata mundu bantegeeza nti aba teyatendekebwa ate abagikwesa kumenya mateeka mukwata mundu wabeerawo kinadde mpise excitement n'obutamanya bulungi nnyo mateeka when where how to shoot tukwesendo za ekyo byabwe abebyo kwerinda kubabwe batendekebwa mukwata batendekebwa bali qualified bulungi nyo na ye wabwe bintu ebimuje tulina okwegendereza ennyo matugenze mu crowd era busoma crowd kupichiwe nyo byo kola mu crowd control to minimize the number of casualties chicho ino kola abebyo kwerinda bakoledde we kichamu kakati awo bwe tunula mu nyo ti akusinga tetwetaaga bulamu bwonna n'omuntu omu obulamu bwe bwa mugaso nnyonyo ngu bw'abantu ekikumi obulamu bw'omuntu bystander abadde tabiriimu n'afa kintu kire kidiscreditinga security system yaffe kale senga embeera bwe tibebaddewo tulina okukozesa obugu mulina okukozesa obukugu obw'amaanyi nnyo nti abo bokka abakirimu babeera affected bebabeera kugamba nga they have to be victimized abakirimu okusinga ate abadde asikengege abadde akola gwati tusabe amagezi gonna nti bwoba ogenze sala amagezi kozesa obwongo bwo nti ate otaasa obulamu kubanga kyoto kyakutaasa bulamu bana abavubuka bali bakwata abakazi abavubuka bano bali babba abantu abavubuka bano bali bafumita abantu ebiso ate kati bw'ogenda ate tosaanuula taasa bulamu bw'abannayuganda ababbibwako ebintu byabwe fanyoka nti otaasa save life naye totta fuba nnyo okulaba nti totta however much you provoked fuba nnyo okulaba nti otaasa obulamu bw'abannayuganda kintu kikulu nnyo kale naawo nawo waliwoko obwayite nenze mmanyi bajja kukitegeeza ku briefing ne deep briefing ezigenda maaso kigenda kutereezebwa era nkakasa nti obulamu tebujja kuddamu kukola ki mukulu bike gwe ngowebyokwenda kantu kano kakulu nnyo ngaera bwekyogedde nti when how and kusinga ndoza when to shoot mubwe gugungo ngoowo ndoza essasi lyandivuze ddi akati nze nagambye nti mu rules of engagement waliwo ekyo kibayita esatu basa esatu bakugamba shout shoot omuntu mwe woningi kyekiri kushoutinga tokikola eno poliisi gambye tokikola
bona chukola ngenda kukuba nokola chi nomulage mungu we wawe amuntu ajja kukola chi ajja kuchivako aduke na sera advancinga na manyinjage na chi then zinande batendoza era na kitatuka nyo kwecho at least ngamo na Uganda mbadde mbasaba arrest don't shoot kubanga eno guni genjogedde ate kola mu combat zone okay neno right abantu bali bangu nyo kwata ndabe vuka vuka bana bato bali bantu bangu nyo kwata ntaka camping no mbaka bangali no mfunya no mtona no mchaji na ye nti amainja gaitira waje ali excitement oba mwali mu kutia atira omuliro atebiti omuliro bakukuma ye tukutaka mu kutia omuliro bakukuma mushyo na ngamani kabayo cha nene na kadi kichute kitisa mlimu wa rumbe baba kwati anti abamu like mukuru biki waru abasukanga ate bakasukira nabe byokwerinda amainja e mundu jikozese ne tuka ku muntu oyo okay jikoze se otuko ku muntu oyo dala kubaba oka mbabanga kasuka je muntu mtu fo kushula wansi neno la kuko kama tamu abajize batu kama chengeza ko kutegeze echo kwanze banayo ganda mazo ba woninga tuzanyi na ku muntu ali na mungu tomanyi ko yazukuse tomanyi ndako yazukukide tomanyi briefing je bamuwadde tuwasuze na ye si mwana wa nyoko ayo kwati yali de Aisho kwa jafu ndo kupareji, mamufumi ya funyiru wa msese bula kwa hivati, katukuwa mkume jinja. What do you expect? Atenga kusume sisa kugambie, ntigendo sume Geneva wa Confession Treaty, safi kiseyensa hafu mwa msavu, e kugambie se mwa mungu wa kwate jinja leka le chukonde che, na nari kasuka. Litata mountinga kudende the force. Kwa wangu jina andika kumutu ego, ubo kuzichi, kumutu kwa mungu, libati kuzichi, beba tubeba apima. Ebili mateka. Kati retaliation ni yetia nawe deadly force ikakanizwa na chi na deadly force chofana tolumu minister yogera ne na tachirambu la bulungi minister yogera na tachirambu la bulungi ndi sengo chivi la dada mu bazungu amateka kututambulia police afi kutambulia oba armed forces ziko zitambulira okwate jinjire kane chikonde cho noli kasukira omuntu oba noli kasuka mu bantu a boba ni la repayment e jinjeyo lishobora okutwalula mu bomuntu oba okozeseza deadly force not excessive force deadly force kati bakola nabo bakozesa deadly force okukakanya okay. Which is bad kati ndo ngacho bananga to provoking abera bera mukakamu osokola government ndako botabere mukakamu tokenda kulaba tokenda kwambala ngule tokenda kujamba tokenda kula bantu bamba dengule mubelela kakamu musoko kula ba government eneddako obaya bobo wine obaya his excellency obaya katumba obayani oyina kubera mukaka ekipe kyeche nimenna bidenyo banna Uganda abayimirira mu awali obwegugungo ne bali bakasuka mainja ne bajja bakayikweka namwe ne mubelawo namuna weleze nokuba weleze ati twala ntwala abasajja wali bajja tebajja esiste lijja kusosola nti ono abadde akubanduru ono abadde munakani chofa baba ndabe abantu bangi jokja kati baada omtumye sele abantu mbadde pita wo mbadde kola chi embera wetu wegenda mbadde mbasaba nga mulaye ya covid musigale kiwaka kwa tucha kishumira tuli abantu bewaga tucha kishumira nimbe abebe tusowe tu musigale kiwa kabibyo kweli ndabashobora kutegera ono yani oli yani bana bayine ebifuba ebigazi bagende bokanga ne maraka ne bali abayine ebifuba ebigazi binayo musigale kiwa kakuba mona kitangula mu wa ugene mu kibuga ne kibano abamba ali kumiri mujja abantu bareme kujja kumiri mujja ro kuba bana abakole fujo obula mu kisinga toto ala bulambo before bidi mu fujo Olwensho nga bana abakwata tebajja kugamba nti ono nzinalabye abaana batutte nakasongola bannaye bannayuganda bannange nalabye abaana batutte ekitalya baana bato baana bato abazadde bali mukukaaba tokyasobola genda mukomera kulaba muntu olwa covid webakukwata bakutwala abantu balikulabakole balikuta bannange muleme kukabya bazadde bammwe muleme kaaba bakyala bammwe
mwenye kugamba bantu wa mwe bikabana bagamba bali mu abana bali mu struggle eyo struggle sibo tobazirwana tobabalimbe kigambo struggle kinene struggle kintu kinene nyonyo chivutanga lenti bibi bigambe bife bulaya ebitere bikola kine bitugwamu banna abali ebulaya bamu nga mumulira ensi yafite mukyajagala musirike busirisi. Mana mugenda kumvuma mugenda kunkokunda samida bichi bichota ina magazita ina kita ina chi nef mwe jemu watete muzise nzenzi sabantu batano no rwalero olwalero asembye kuba fide mu bwegugungu buno tumuzise Masaka chagunda je tuvu olwalero kuzika ata abantu bafude siba people power siba no Banda Uganda. Tebabidi nako. Banda Uganda. Aba NRM omye badde muchala wafwa NRM kansala wafe abadde sindone mukawai mpawo yafiridwa mutabani we. Mutabani omchala Setimba tumuziselero. Mvuka fwa NRM nyu gato badde yo. Kati esasi tedidi ko kumanya. Kano wecho abaweleze ebigambo mubere mu mutima omusasizi. Ejemuweleze ebigambo embese nasajuka kutuka mu bugirowoza tena sajuka kutuka mu mugiwe mugirabira tuli ku ground ne ogala ejine kiberawo banange mukole muti mulwane abantu balwanagana nabo banne bali basirikale mbakuli amazima bali basirikale omuntu yasembereza omusirikale ngakutte mu ngali ku mulimi nze nkutenda. Et là, il y a un Sekabaka, il y a un Sekabaka, mubere bakakamu akasera kutugenda kaitamu wewa oyogera chikubabyo kwerinda bamu abagumbulula abantu babe kalakasiddala ate ne baberanga of course minimum je bayisigazwa ne bata disciplining ibwa ekintu chetan student in any force oba any service unit bandi bade ba disciplining anga batta abantu gane kamerezimu abamu balabiba kakati chechiche nzize nkugamba use of force. Back in never summa, always better escalation. Over level of threat. Singa babala esasi eyo. Liku tomeka la kasi mungongo. Arada duka. Bano, mani walo kuno nyeleso kugena masu. Bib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 
Nenga ekintu changu nyonyonyonyo obomanyi kuona alonda kwata kalulu ko gera ku machako nakoluli gendo ronde de waka tunulya TV tunulya radio yo nebilinga bibitu bina bitu byokuchamukirira banna Uganda musoke mu bikomye kunjuyi zonna abasirikale ne bano abantu babulijjo mukomye okuchamukirira kuba kutwala bulamu tunye ku kintu kya abatambuze embozi y'obusosozese era kintu ky'obusosoze nkizaayo nekigamba kisinze nnyo mu bantu mu abali e Bulaaya n'okutuvuma kuna abantu abasibaera agenda okunvuma abasinga muli Bulaaya naye mujjukire abantu bamuyita Abanyarwanda Uganda kati ya Uganda kati nzibu nnyo kwegamba munansonyiwa kanjogerere ddala ekituufu nga ntunudde mu kamera eno olwali muyita abantu Abanyarwanda mbadde nsaba nnyo buli omu waali afune omuntu oba agende e Rwanda abuze omuntu omunyarwanda nti ekigambo itungo kitegeeza ki itungo kitegeeza ki itungo kitegeeza makula mu lunyarwanda kitegeeza makula kati olwaleero mwe mugamba abanyarwanda ekisajja ekyo tonyokyoga ekisajja ki bakita kikajju simanyi Fred Lumbuye Kajubi olina ebigambo byoyogera naye ngaebigambo bya busagwa olina ebintu byoleta Lumbuye naye ngaebintu bibi nnyo tosobola kulabirira wadde famire ya muntu afidolado oli bweru oli ttake gy'osinziira n'oyogera ebigambo ku bantu n'ofulumya ebigambo ku bantu tolina gredi wano minisita nakabirwa wasimanyi wamuyita simanyi makuku sabini katikkiro muyise munyarwanda baani obayise baki bannange ekintu ky'obusosoze kibi nnyonyonyo nga tinabagenda wala twafuuka muntu omu olwaleero ogamba nti kakati nti ye mugenda kusala Abanyarwanda kati ate abaana bakyagulanyi awo bakizibwe bafu nawe ogenda kubasala ojja kubasanga musene ennyoko wano tetulina His Excellency omu yali asomesaako ko tuvula nti erinnya omala bwe lituuka wano mu centro lifuuka wamala bwe liva wano ne ligenda mustan lifuuka namala tuli ffenna kyekimu lwaki oteekateeka obuteekawo embeera banno bagwe bannaabwe mu malaka nti Banyarwanda ate kino nkibulya Bannayuganda abantu abateseteese ekintu kino tebakiteekedde tewaliwo Banyarwanda bategeeza abawagizi ba NRM bategeeza Abanyankole bategeeza abantu abali emabega ba gavumenti eno abagiwagira iri brief bwekiri iri brief bwekiri temuddamu kudda mu bino biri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 b
kino kiri muri abya kwenda nabyo kwerinda baranda mwe mwanguwe ko nyo bitu bitwandi batekanga mwali yanganze da ne nze kakasaba na Uganda teri agenda bakwatako era anajja watu wa mutwe na ye wajja kupera amateka gakola ki agamulamula kale ekitu kyobusosoze ekyo bannange gye muli eyo njogedde ku mwami Fred Lumbuye Fred Lumbuye ofuse kitagasa ebintu byoyogera si bituufu abantu bookumamu omuliro abaana b'abantu babasse abaana b'abantu babasibye olese ekyokuyamba ku ggwanga lyaffe obama mwaka ow'ensi yaffe ffe tukyajagala ffe twagala Uganda oba mulina ebizibu byammwe ne gavumenti mubimalire eyo naye mulema kuleeta baana b'abantu kubateekamu mitima kubateekamu biki baana b'abantu kugenda battira bwere baana b'abantu kugenda kuttira bantu bwere ekintu kino ekyokwekalakasa ssebo kyali kivudde mu mikolo gya security tutali kugulawo ne nga tulaba ekyali kulunza ne bypass ngamutuka bazimiriza ne babajja mu kifuba ne batwala ebintu byammwe ne bafumita ebiso Lumbuye tebakufumita gomala aliyo tebakufumita mugenda nze munashonywa mugenda kunvuma naye munvume it's okay wabula mbabuli ya mazima tekiwa makulu si kyavunaanyizibwa nze kugwa malaka muliwana wange nga mutumye amawanga nga mutumye ebibiina nga mutumye wabula tuli kyekimu obanze mpagidde NRM liro nze kyekimu nowa people power nvunaanyizibwa okukuuma obulamu bw'omuntu wa people power kubanga muganda wange ani ali mu people power atalina muntu we oba mukwano gwe nga wa NRM oba wa NRM atalina muntu oba mukwano gwe nga ali mu people power oba mu DP oba mu kiki lwaki tufa kati bannaffe mwe batutekamu ebintu ebyo kya bulabe nnyo era tukivumirira nese kuvumirira mbadde saba stakeholders baminisita mwani badde mwafuddeyo dda ne mukirekedde twa baminisita agezako okwogera mulumbe zi stations temutya bantu bano temutya kubavuma abantu abalina okuvunaanyizibwa okwogera ebintu bino musirise mutya obavuma alaba vidiyo n'olwaleero alaba atwala ku Uganda eyekyo olwaleero subscribing olaleza ebivuma bagenda okunvuma naye ebivuma tebisiiwa ebivuma tebindakitako kiwundu naye message etuuse abagamba musimayi mugenda kutta bantu mugenda kutta abantu mwagala mukikose mubanyarwanda abantu mwagala okukolako obulabe balala nnyo ate kale kabibeekale bamanyarwanda wai banyamwana banyamwana good people tubadde nabo tukuze nabo sa Edward Mutesa bwe yalinga ava wano abamuyamba bali baki okuvaana abamuyamba bali baki togera amazima tebali banyamwana se bamukukusa wano naye ate bamulyamu oluko bali baki abamukuffe kale olwekyo abantu bamuteekateeka simanyi muweereza zi meseji simanyi kwata tema oteme okenda kutema muleme kwogera mmwe abaogera abateeka abainsaitinga bannayuganda mmujje n'amajambiya mubyekolere naye muleme kuteeka baana baffe mu buzibu muleme kuteeka bavubuka baffe mu buzibu muleme kuteeka baana baffe mu buzibu mmwe abaagala okubikola mujje mubikole Museveni genda wali opposite ne omuntu yagwa shato yusimba geto yingire otuko ne jambi ezo wali otema abasirikale oko wewe bali awo banji wetemere oya akakocha mpira ge Museveni asula oba genda wali ente tunatoka na mchitola awo gola bageti erika besefc kwate mpira bo tekawo kwate jambi bote mara abasirikale bali awo tema naye muleme kugenda kugamba bantu kujja bagende beekolemu obusimanyi obulimu batuuka ku bantu baffe abantu muwabyensi ababyogera ababisindika ku masimu ababisindika kuki tubasaba mujje mubyekolere mugende mumakindi awo bali awo abasirikale bali awo munamajambi yaga mu mutima abasirikale
na ye ebintu byokudda okuza buza banda Uganda bijja kuba bintu bibi nyo. Tutumye ku nsonga y'abebyokwerinda oba ebyokwerinda by'abeesimbye okusinga ba presidential candidates bano bandigwande beyise batya in terms of their security kwati kimanyi balina be baba wana ye nabo bingi nnyo zike waliwo video gye wakolako nga obalabula abamu ku bannabyabufuzi okwewala ensonga gye batambulamu mu mbeera y'obutwale babyokwerinda ab'ebyobufuzi okusinga ddala aba presidential candidates b'MP n'abalala ebyokwerinda byabwe bandigwande beyise batya. Akati nja kusookera ddala mubonange nakuggyayo omuntu omu ow'ekitiibwa Honorable Kyagulanyi. Wuliriza nnyo era kozesa nnyo abasirikale be baakuwa nabwo osanze mu bitundu gy'oba olaze. Olw'ensonga nti omuntu omukyamu asobola okukozesa omukisa ogwo. Ate nga detail yo nafu kubanga bwetujjako Museveni tuzzaako gwe oba bwetujjako gwe tuzzaako Museveni kati nze njogera mazima n'olwekyo ow'ekitiibwa Kyagulanyi wuliriza nnyo abasirikale be baakuwa n'abasirikale b'osanze mu bitundu gy'oba olaze ku lw'obulamu bwo obulamu bw'abantu b'oli nabo n'obulamu bw'abantu abagenda okukulonda. Lwaki njogedde bwentyo nti abantu abamu mpulidde bagoba security tebajagala security egende mwetaaga ebyokwerinda. Omuntu omukyamu asobola okujja mu kaseera ako, omuntu omukyamu asobola okujja n'akwata mukwasi jesi na ku mmotoka yo n'asiigako byasiizeeko. Wetaaga abasirikale abo ate era bakozesa si gwe bekaekaweka naye buli muntu yenna eyesimbyewo tenda byonna beera mwegendeza mu kaseera kano kubanga tumaze okulaba abantu balina emitima emibi, abantu balumbi abantu batakikatiziganya nabo mu byabufuzi mu ndowooza ne babakolako obubi nnyonnyonnyo nabyo omukyalo mu kase bebakoza bizinensi ze kati kyangu nnyo mpaye n'omutima ogube gutyo nga yakutuuseeko gwe ate ayinza okuyisa obubi. Kale n'olwekyo mulina okwekuuma mulina naddala kino ebya COVID weebiri crowds zijja mu mbeera mulina okwegendereza ennyo. Ebintu bye batandika for instance bya gas by'amasasi okukola ki simanya ne advisinga Kyagulanyi bwowulira embeera bwekyo dda mu mmotoka yo tuula kukalira abasirikale abakuli ku lusegere bajja kubuulira ekyokukola goberera ekyova mu kiseera ekyo ava mu kitundu ekyo vaawo ku lw'obulamu bwo. Obulamu kintu kikulu nnyo abantu batubuzaabuza mbu simanyigo teriyo muzira mufumba guwulira amazima nze ndabye entalo tulwanye entalo tubadde mu ntalo teriyo muzira mufu omuzira ye mulamu embeera bw'olabanga esajjuse dda mu mmotokayo tambula vaawo si ggwe wekawekaweka nabo ono mwami amuliyati naye mawu naye Katumba naawe embeera bw'etabuka muve mu kitundu ekyo ekirimu obuvuyo olw'ensonga n'omukyamu w'ayinza okujjira yo omutwe gwe. Kale n'olwekyo mbasaba nammwe bennyininyininyininyini olimu kuwandiika abeesimbyewo nammwe mufuddeko ebizibu era muvunaanyizibwa kyenkanyi ku kufa kw'abantu kuno ebigambo ebibavaamu ebikola engeri gye mweyisaamu nammwe muvuddeko ebizibu okulaba nti abantu batuuse okufa abantu batuuse okwegugunga gamba mweyise bulungi musobole okulaba tutuuka ku lunaku luli tubalonde mugere mu bifo ebyo bannayuganda byebanababataddemu obwesigwa okubeeramu. Robert Kyagulanyi Center mu yekka naye bonna eno message egenda eri bonna ng'oggyeko Robert Kyagulanyi Bakatumba baani bonna n'omukyala ow'ejjinja muyina okuwuliriza ennyo ab'ebyokwerinda kye baba babagamba akaseera ke tulimu kazibu nnyo.
muganda fichagulanyi oyino kubera situated conscious ennyo uliza bagante ntogenda litogenda kola bwoti kola ekyo kibaba koze kibaba kugambye kubanga tomanya abasika bazikuba baina intelligence gibafunye bazikuba baina amawulire gibafunye nekiro ki oyino kubera nga obulamu bwo kyekikulu ennyo ennyo ennyo